Ababaka okuva mu mambuka g'eggwanga basabye minisita omupya ow'ensonga z'omumambuka okubakulembera balwane olutalo olw'okugoba obwavu mu kitundu gye bava. Ababaka nga bakulembeddwa mu Okumulonda bano bagamba nti ekitundu ky'amambuka kye kimu ku kikyasinzeemu obwavu mu Uganda. If we are talking about poverty, it is, you can compare it with sickness. These are people in ICU, intensive care unit. Not outpatient, not those admitted in the hospital. We are talking about people who are in ICU, those who cannot eat 3 meals in a day. We don't regret. You served diligently. Can we really join hands and appreciate the work that our brother, our friend, our OB, our everything has done? Okwogera bino babadde ku mukolo gw'okwebaza President Musevevi okuwa abadde omuyambi we Dr. Kenneth Omona ekifo ky'obwa minisita era ng'omukolo gubadde mu maka ga minisita w'ensonga z'amateeka Basiimye. Abakulembeze ab'ennono okuva mu mambuka nabo tebaawukanye ku babaka ne bategeeza minisita Omona afube nnyo okubafunira ensigo ez'embala ng'ez'emmwanyi, ovakkedo, emiti, kooko n'ebintu ebirala ebikula amangu kibayambeko okuva mu bwavu. When the crops were distributed by the British, Northern was given cotton. We need to refocus and change certain types of crops. And I believe God has chosen you to be an active player in our near coming future. And so that's why I am in this. And I want to thank His Excellency, the President of Uganda, who has so enably led this country from the quagmire it was in. Sabandiso ekibiina kya NRM Richard Odrong naye ayogedde ku minisita Omona yalondeddwa ng'omumanyi era nga muntu mukozi nnyo. I need to congratulate you that we have worked as brothers for a long time. You might not and you will never hear any trace of wrongdoings. Minisita w'ensonga z'amateeka Basiimye ayogedde ku Dr. Omona nga bw'ali omusajja omukozi ow'amaanyi ng'ekitundu eky'omumambuka gwe kibadde kyetaaga. Just like we say we need an African answer to the African question. So why can't it apply? Need a Karamoja answer to the Karamoja question. You need a Buganda answer. Also, we need a Ugandan answer to Ugandan questions. Ye minisita Okumulonda ategeeza nti agenda kukola ekisoboka okutumbula ekitundu gy'ava. A patriot is only that person who has something to lose. So let's fight hard. Let's work hard to ensure that every Ugandan has something to lose. Those are the patriots. And our mobilization for patriotism must be really that. And this is what the president talks about all the time. Byawandru Bone, Crossroad TV, Omunyo.